Se we baluaka chiko kano akali kutekateka kyando olunako olwabi nomwenda abalayi ba Wayigayu Media mwe bali kuberako nze yolisigira Yazidi ngapulijjo omwanjuzi era director wa YouTube channel eno tubasaba ngatatunaba kugenda maso nti abo abapya abatana bakusubscribe nga musubscribing ku YouTube ya feno Wayigayu Media mulike nga video za fe mushiringe era mutufollowing ku YouTube ni ku Facebook YY Media. Onakulwa lero tubaletedde emboozi ya Bishop Hannington ono yomu kubali kuba missionary abali abayingidde Uganda abajja mu Uganda okuyamba ko kusasanya injili ya Bukristayo wabula ono nga yatibwa mu bitundu bye Mayuge. Of course emboozi eno mbadde mujulira waliwo obutakwatagana bulungi abamu ku babasoga abali e Mayuge Kabaka yaliko wa Buganda yabalagira ati mugende mumute go and release him wabula kino kigambo kyali nga kiba confusing kubanga eno mu busoga ekigambo mumute kitegeeza to release him to acquit him kitegeeza to kill him so bo Bible was anti Kabaka abalagidde bagende bate Bishop Hannington songa yali abagambye to go and release him unfortunately nebamutira kujinja ngawe mugenda okubiraba so nga buli mwezi gwa omwezi ogwe 10 nga nakuzo mwezi mwenda buli mwaka wabirawo okujaguza okujukira Bishop Hannington Mayuge era nga olunaku lwa lero abakristayo mu Central Busoga Diocese nga bakulemberwa Bishop wa kitundu kino Patrick Wakula bategeza bannamawulire nti enteekateeka zonna zonna ez'okujjukira Bishop Hannington zaawedde dda era zigenda mu maaso ne bagamba ati ku mulundi guno olw'ekirwadde kino kya coronavirus kya COVID-19 baagala abantu 10 bakristaayo 10 bokka be bagenda okubeerayo era Bishop ategeezezza nti ku mulundi guno abantu abatalina baluwa butongoleza bayita kwetaba ku mukolo gonto bagenda kubakkiriza of course mulimu bana byabufuzi abantu babalijjo bana babadde babeeranga ku mikolo gino okutunda ku soda amazi emere n'ebintu ebirala kino bakikoze si kugamba nti bagala kukugira bakutangira abantu bala kujja kwetaba ku mukolo wabula bakikola okulaba nga bafollowing amateeka agokuziza ekirwadde kya COVID-19 so nga enaku za mwezi abiri mu mwenda ogwe 10 enteeka zaawedde dda ez'okujaguza nga bajjukira Bishop Hannington eyatibwa mu bitundu by'e Mayuge era wano tulina Bishop wano Patrick Wakula okwongera okutanya ku nsonga eno Bishop Hannington bwe yayidda of course baavitiranga mu Kenya bwe yatuuka mu lubiri owa luba yasooka yaati amakwawo obukoosi nga bateekwa okutwala amawulire ewa Kabaka Mwanga Kabaka okutwala amawulire ewa Kabaka aye ebiseera ebyo ebyaliwo gaali g'ensonga kamaala olwedde nga mu lubiri ewa Kabaka mulimu okusindana agati g'abaprotestanti n'abakatuliki ni baani abanaatwala ebifo kale gaali amawulire agatali malungi so obubaka bwava ate olwedde Kabaka baali bamukobeire ati abalabe baidha kuvanga buvanduba so Bishop Hannington bwe yali ngaafu bwotuka buvanduba amawulire gaatuukira Kabaka e Buganda akati oyo yeena aboneka mulabe waire galiga ebigambo ebyogerwa ati yakuba ati mugende mumute oba mugende mumute ayo olwedde gaaliga ensonga mu lubiri era olukoba nti buli ava mu east is your enemy so Kabaka oleyo ataliko okulowooza ati ati ni Bishop Hannington asobola okuba nga yeyambaliza bwangoye aye nga mulabe kale obubaka bwaidha nti muje mumwite so mpera n'obubaka bwaidha Bishop Hannington yayitibirwa agebuna kyetwidhi nti aidha ku lw'amawulire amalungi gaafa mu mbeera dhiti abamaata aba mudulirwa kale twa gavumenti yayikiriza twe na kanisa twayikiriza twakuba nti afa mu mbeera dhifaana dhityo aba mudulirwa ekirungi mukyo nti Yesu yatugumyaira ati baidha kubagaayo mu nkiiko baidha abavunaana kino baidha abakola bati ku lw'erina lyange kubanga agali amawulire amalungi ge gatuuka mwoyo atenda amawulire malungi gufuuka bulabe atenda kulokoka gawulire enjiri ey'okulokoka asobola n'okukuvuma ati niiwe otamiire kale oluisi gaaliwo resistance efaanane aye nga tetutoolamu obulungi mu kyo one twena twegumya ekyokubiri twamanya nti obanga ole yafa
mukuru waifenga aliwo okuyiganizibwa nze saga nagazira kuyiganizibwa nzira kyakuwoza kubanga ekigendo kyakyo tetujja kusinza muzimu gwoga ogwa hani tuli guzirayo mulubiri ebona guzirirayo irala tetujja kulowooza nti gali ensonga ne tujja kwongera kwekuumira galala nakuba galala nga abakristaayo nakuba galala nga abantu ba Katonda tube mu kusinza twongere okuguma twongere okumalirira twongere okuwulira amaanyi ga Katonda mu bulamu bwaife ate twongere okuzimba eisubi mu bulamu obujja okwidda